Zabbuli ey'ekikumi Mukama, omutima gwange si gwa malala, newaakubadde amaaso gange tegeegulumiza, so sitambulira mu bigambo ebikulu, newaakubadde mu bigambo eby'ekitalo ebinnema. Mazima ngonzezza emmeeme yange, ngisirisizza, ng'omwana avudde ku mabeere awali nnyina, n'emmeeme yange eri wendi bw'etyo ng'omwana avudde ku mabeere. Gwe Isirayiri, suubiranga Mukama okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Zabbuli ey'ekikumi Mukama, ojjuukirire Dawudi okubonaabona kwe kwonna, bwe yalayirira Mukama ne yeeyama omuzira wa Yakobo. Mazima siriyingira mu weema ey'ennyumba yange, so siririnnya ku kiriri kyange. Siriwa amaaso gange okwebaka, newaakubadde enkowekowe zange otulo, okutuusa lwe ndimulabira Mukama ekifo, eweema ey'omuzira wa Yakobo. Laba, twagiwulirako mu Efulasa, twagiraba mu nnimiro ey'ekibira. Tuliyingira mu weema ze, tulisinziza awali entebe y'ebigere bye. Golokoka, Ayi Mukama, oyingire mu kifo kyo eky'okuwummuliramu, ggwe n'essanduuko ey'amaanyi go. Bakabona bo bambala obutuukirivu, n'abatukuvu bo boogere waggulu olw'essanyu. Ku lw'omuddu wo Dawudi, togoba maaso g'oyo gwe wafukako amafuta. Mukama yalayirira Dawudi mu mazima, talikyuka kugaleka. Ku bibala eby'omubiri gwo nditeeka ku ntebe yo. Abaana bo bwe banakkirizanga okwekuuma endagaano yange n'obujulirwa bwange bwe nnaabayigirizanga, era n'abaana baabwe banaatuulanga ku ntebe yo emirembe gyonna. Kubanga Mukama yeeroboza Sayuuni, yakyayaanira okukituulamu. Kino kye kifo kye mpummuliramu ennaku zonna, wano we nnaatuulanga, kubanga nayaayaanirawo. N'akiwanga omukisa mungi ekyengera kyakyo, nakkusanga abaavu baakyo emmere, era ne bakabona baakyo ndibambaza obulokozi, n'abatukuvu baakyo balyogerera waggulu olw'essanyu. Eyo gye ndyanyisiza ejjembe lya Dawudi, namuteekerawo ettabaaza eyo gwe nafukako amafuta. Abalabe be ndibambaza ensonyi, naye ku mutwe gwe engule ye eriraba omukisa. Zabbuli ey'ekikumi Laba bwe kuli okulungi bwe kusanyusa abooluganda okutuula awamu nga batabaganye. Kulinganga amafuta ag'omuwendo omungi agali ku mutwe, agaakulukutira mu kirevu kya Alooni, agaaserengetera ku lukugiro lw'ebyambalo bye. Ng'omusulo gwa Kerumooni ogukkira ku nsozi za Sayuuni, kubanga eyo Mukama gye yalagirira omukisa, bwe bulamu obw'emirembe n'emirembe. Zabbuli ey'ekikumi Mulabe, mumwebaze Mukama, mmwe mwenna abaddu ba Mukama, abayimirira ekiro mu nnyumba ya Mukama. Muyimuse engalo zammwe eri awatukuvu, mumwebaze Mukama. Mukama akuwa omukisa ng'ayima mu Sayuuni, oyo yakola eggulu n'ensi. Zabbuli ey'ekikumi Mumutendereze Mukama. Mutendereze erinnya lya Mukama, mumutendereze mmwe abaddu ba Mukama, mmwe abayimirira mu nnyumba ya Mukama, mu mpya z'ennyumba ya Katonda waffe. Mumutendereze Mukama kubanga Mukama mulungi, muyimbe okutendereza erinnya lye kubanga lya ssanyu. Kubanga Mukama yeeroboza Yakobo okuba owuwe, ne Isirayiri okuba ow'envuma ye yekka. Kubanga mmanyi nga Mukama mukulu, era nga Mukama waffe asinga bakatonda bonna. Buli kyayagadde Mukama akikoze, mu ggulu ne mu nsi, mu nnyanja ne mu by'obuziba byonna. Anyoosa omukka okuva ku nkomerero z'ensi, aleetera enjota enkuba, afulumya empewo mu mawanika ge. Eyakuba ababereberye ab'Emisiri, ab'abantu era n'ab'ensolo. Yaweereza obubonero n'ebyamagero wakati mu ggwe Misiri, ku Falaawo ne ku baddu be bonna. Eyakuba amawanga amangi, n'atta bakabaka ab'amaanyi, Sikoni kabaka w'Abamoli, ne Ogi kabaka w'e Basani, n'amatwale gonna aga Kanani, n'agaba ensi yaabwe okuba obusika,
obusika eri Isirayiri abantu be. Erinnya lyo Ayi Mukama libeerera ennaku zonna, n'ekijjukizo kyo Ayi Mukama okutuusa emirembe gyonna. Kubanga Mukama alisalira omusango abantu be, era alyejjusa mu bigambo eby'abaddu be. Ebifaananyi eby'amawanga ye ffeeza, ye zaabu, omulimu ogw'emikono gy'abantu. Birina obumwa naye tebyogera, birina amaaso naye tebiraba, birina amatu naye tebiwulira, so tewali mukka mu bumwa bwabyo. Ababikola bali bifaanana, weewaawo buli abyesiga. Mmwe ennyumba ya Isirayiri, mumwebaze Mukama. Mmwe ennyumba ya Alooni, mumwebaze Mukama. Mmwe ennyumba ya Leevi, mumwebaze Mukama. Mmwe abatya Mukama, mumwebaze Mukama. Mukama yeebazibwa okuva mu Sayuuni, atuula mu Yerusaalemi. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi-36. Mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Mumwebaze Katonda w'abakatonda, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Mumwebaze Mukama w'abaami, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo akola ebyamagero ebikulu yekka, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yakola eggulu n'amagezi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yayalira ensi waggulu ku mazzi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yakola ebyaka ebikulu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Enjuba okufuga emisana, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Omwezi n'emmunyeenye okufuga ekiro, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yakubira Misiri ababereberye baabwe, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'aggyamu Isirayiri wakati mu bo, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'engalo ez'amaanyi n'omukono omugolole, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yayawulamu wakati ennyanja emmyufu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'ayisa Isirayiri wakati mu yo, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Naye n'asuulira Falaawo n'eggye lye mu nnyanja emmyufu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yaluŋŋamiza abantu be mu ddungu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Oyo yakuba bakabaka abakulu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'atta bakabaka abaatiikirivu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Sikoni kabaka w'Abamoli, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ne Ogi kabaka w'e Basani, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'agaba ensi yaabwe okuba obusika, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Okuba obusika eri Isirayiri omuddu we, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Eyatujjukira bwe twajeera, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. N'atuwonya eri abalabe baffe, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Awa ebyokulya ebirina emibiri byonna, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Mumwebaze Katonda ow'omu ggulu, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Zabbuli ey'ekikumi-37. Okumpi n'emigga gya Babulooni twatuulawo wansi, weewaawo ne tukaaba amaziga bwe twajjukira Sayuuni. Ku miti egyali wakati mu kyo ne tuwanikako ennanga zaffe. Kubanga abaatutwala mu busibe baatulagirira eyo okuyimba, n'abaatunyaga baatulagira okuseka, nti mutuyimbireko ku nnyimba za Sayuuni. Tunaayimbanga tutya oluyimba lwa Mukama mu nsi eteri yaffe. Bwe nnaakwerabiranga ggwe Yerusaalemi, omukono gwange ogwa ddyo gwerabirirenga amagezi gaagwo. Olulimi lwange lwegattenga n'ekibuno kyange, bwe saagalenga Yerusaalemi okusinga essanyu lyange ekkulu. Ojjukire, Ayi Mukama, ku baana ba Edomu olunaku olw'e Yerusaalemi, abaayogera nti, kisuule, kisuule, era n'emisingi gyakyo. Ggwe omuwala ow'e Babulooni agenda okuzikirizibwa, aliba n'omukisa oyo alikuwalana ggwe nga bwe watukola ffe. Aliba n'omukisa oyo alikwata abaana bo abato, alibakasuka ku jjinja. Zabbuli ey'ekikumi-38.
Neebazanga n'omutima gwange gwonna mu maaso g'abakatonda n'ayimbanga okukutendereza. N'asinzizanga eri yeekaalu yo entukuvu era neebazanga erinnya lyo olw'ekisa kyo n'olw'amazima go. Kubanga ogulumizizza ekigambo ky'okusinga erinnya lyo lyonna. Ku lunaku lwe nakaabirako wampitaba n'oŋŋumya n'amaanyi mu mmeeme yange. Bakabaka bonna ab'ensi balikwebaza, Ayi Mukama, kubanga bawulidde ebigambo ebyakamwako. Weewaawo baliyimba ku makubo ga Mukama, kubanga ekitiibwa kya Mukama kingi. Kuba Mukama newaakubadde nga ye mukulu, naye n'alowooza abeetowaza, naye ab'amalala bamanya ng'ayima wala. Newaakubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, olinzuukiza. Oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange, n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako. Okusaasira kwo, Ayi Mukama, kubeerera emirembe gyonna. Toleka mirimu gya mikono gyo ggwe. Zabbuli 139. Ayi Mukama, wannoonya nze wammanya. Omanyi bwe ntuula era bwe ngolokoka. Otegeera okulowooza kwange nga kukyali wala. Onnoonyeza ddala ekkubo lyange n'okwebaka kwange, era omanyi amagenda gange gonna. Kubanga simuli kigambo mu lulimi lwange, laba Ayi Mukama, gwe ky'otomanyira ddala. Onzingizizza mu maaso n'ennyuma, era ontaddeko omukono gwo. Kumanya okulinga okwo kwa kitalo, kunnema, kwa waggulu, siyinza kukutuukako. N'agenda wa okuva eri omwoyo gwo? Oba naddukira wa amaaso go? Bwe naalinnya mu ggulu, nga gy'oli. Bwe naayala obuliri bwange mu magombe, laba, nga gy'oli. Bwe naatoola ebiwaawaatiro eby'enkya, ne ntuula mu bifo eby'ennyanja ebiri ewala ennyo, newaakubadde eyo omukono gwo gunannuŋŋamya, n'omukono gwo ogwa ddyo gunankwata. Bwe ndyogera nti enzikiza tereme kumbikkako, n'omusana ogunneetoolodde gunaaba ekiro, newaakubadde enzikiza teyeekisa eri ggwe, naye ekiro kyakanga omusana, kubanga enzikiza n'omusana bifaanana w'oli. Kubanga ggwe olina omwoyo gwange, gwambikkako mu lubuto lwa mmange. Naakwebazanga, kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa, kwa kitalo, emirimu gyo gya kitalo, n'ekyo emmeeme yange ekimanyidde ddala. Tewakisibwa mubiri gwange bwe nakolebwa mu kyama, bwe natondebwa n'amagezi amangi mu bya wansi eby'ensi. Amaaso go gaalaba omubiri gwange nga tegunnatuukirira, ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa. Ebyabumbibwanga buli lunaku, bwe byali nga tebinnabaawo n'ekimu. Era n'ebirowoozo byo nga bya muwendo mungi gye ndi, Ayi Katonda. Bwe bigattibwa awamu nga bingi. Bwe mba mbibaze, bisinga omusenyu omuwendo. Bwe nzuukuka nga nkyali wamu naawe. Tolirema kutta babi, Ayi Katonda. Kale muve gye ndi, mmwe abasajja abayaayaanira omusaayi. Kubanga bakwogerako bubi, n'abalabe bo balayirira bwereere erinnya lyo. Sibakyawa abo, Ayi Mukama, abakukyawa ggwe? Sinyiigira abo abakugolokokerako? Mbakyawa okukyawa okutuukiridde, mbayita balabe bange. Onkebere, Ayi Katonda. Omanye omutima gwange. Onkeme, omanye ebirowoozo byange. Olabe ng'ekkubo lyonna ery'obubi liri mu nze, era onnuŋŋamyanga mu kkubo eritakoma. Zabbuli ey'ekikumi-40. Omponye, Ayi Mukama, eri omubi, onkuume eri omutemu. Abayiiya ettima mu mutima gwabwe bakuŋŋaananga bulijjo okulwana. Basongodde olulimi lwabwe ng'omusota, obusago obw'essalambwa buli wansi w'emimwa gyabwe. Onkuume, Ayi Mukama, eri emikono gy'ababi, omponye eri omutemu, abateesezza okukyamya ebigere byange olw'amaanyi. Ab'amalala bantegedde omutego n'emiguwa, bayaze ekitimba mu kkubo, bantegedde ebyambika. Nagamba Mukama nti ggwe oli Katonda wange, owulire eddoboozi ery'okwegayirira kwange, Ayi Mukama. Ayi Katonda Mukama, amaanyi ag'obulokozi bwange.
wambikka ku mutwe gwange ku lunaku olw'olutalo. Tokkiriza, Ayi Mukama, omubi by'ayagala. Toyamba lukweru olubi, baleme okwegulumizanga. Omutwe gwabwe abanneetooloola, ettima ery'emimwa gyabwe bo libabikkengako. Amanda agookya gabagweko, basuulibwe mu muliro, mu bunnya obuwanvu baleme okugolokkanga nate. Ayogera obubi taanywerenga mu nsi, obubi bunaayigganyanga omutemu okumusuula. Mmanyi nga Mukama aliwoza omusango gw'abo ababonyaabonyezebwa n'ensonga ey'abanaku. Abatuukirivu tebalirema kwebaza linnya lyo, ab'amazima balituula w'oli.